Linnya lyange nze Samuel Ssenyonjo. Tusanyisa obalaba ku Last Chance ay'olwaleero. Olunaku lwa Monday, ennaku z'omwezi 24 omwezi tuli mu gwa May, omwaka gwa Mukama waffe Yesu Kristo ogw'2021. Waliwo yali ambuuza luli nti lwaki ogamba nti ogwa Mukama waffe emirala sijja Mukama waffe? Ekigambo ekyo kiva mu tulina gye tukijja. Al Domino, the year of our Lord. Tuli mu mwaka gwa Mukama waffe ogw'2021. Okuva we byamala okutegereka nti Yesu y'ensonga, byakyuka. Bali tebamusizaako ssira naye byakyuka. Kati tuli mu mwaka gwa Mukama waffe Yesu Kristo ogw'2021 omulimu ogwo. Kaakati nga bw'otuuse, bw'obanga oli ku Facebook, ku mukono gwo ogwa kkonaawo waliwo ekigambo share. Ogenda sharinga obubaka buno eno ku group ya WhatsApp, ogenda sharinga obubaka buno ku group ya Facebook, ogenda sharinga obubaka buno ku Messenger mu inbox z'abantu ab'enjawulo. Obagambe nti Last Chance etuuse. Nze Ssenyonjo Samuel, mu nsi oba mu kusoma okwensi nina profession ya mateeka mukimanyi bulungi. Nasoma nina degree, then I've went through postgraduate degree in laws, then postgraduate in legal practice, that is Law Development Center. Then mbyobuweereza nebaza Katonda olw'ekisa kyampadde. Yefa be bayita abaana b'echurch, abaana bakulira mu church, mutandikira mu Sunday school, nva ne mu Sunday school, ne mugenda mu buweereza bw'abavubuka, ne muva mu buweereza bw'abavubuka, n'otuuka olwaleero nga tukyaweereza. Nina ennyonta ey'okwagala okuyiga. Era emyaka ng'ena egiyise kumpi obuweereza nabuwummuza. Amansi yabadde abuuza emisana ababadde mu kiraasi nti emyaka 18 Yesu yali luddawa. Kati nze wayise emyaka 4 ng'obuweereza kumpi mbutadde ku ttaka. Buli ku hold mbeeko nange student, mbeeko okuyiga, mbeeko disciple. So nebaza Katonda olw'ekisa kyampadde. Tukyagenda mu maaso n'ekye bayita endagaano. Nga twogera ku ndagaano, nalaba nti Musumba yatukolera kikulu nnyo okubeera nti ayogera ku ndagaano, kubanga ebintu ebitukuba, ebintu ebitumenya, olwaleero twabizudde nga si nga meaning ndagaano, nga si birondoola nga bwe tubadde nga tugamba. Kuba ali tubadde tugamba nina ekinondoola oba kine, twagenza okkizuula nga ndagaano, ezimu ndagaano, kubanga human covenants zisigalawo. Olunaku olwaleero tugenda beera nga tutematemamuko ku biki bye twogedde, tweyongereyoko katono, twamaliriza ya Kaini, tujja kukwatako katono nnyo ku ndagaano ya Nuuwa, obudde bunaaba nga bukyaliwo. Twayogera ku ndagaano, ne tuwa definition y'endagaano. Ne tugamba nti endagaano, covenant, eyawukana ku kye bayita contract. Mu byamateeka, ennaku zino tubadde tusoma ku contract. Twatandika love contract. Mwabali mu group y'amateeka mukimanyi. Twatandika ku kye bayita love contract. Contract bw'oyagalira bw'ogiviiramu. Kyova olaba mu bazungu olwaleero bw'owulira ng'obufumbo bukooye osobola obbuvaamu. After all, mbukooye kasowulira nga bikustressinga, cruelty osobola okufiringa anything like cruelty. Cruelty kyeki? Bw'olaba ng'omukyala akunyiiza n'ogamba nti anyiiza, that is cruelty. She's cruel or he's cruel. Nga akunyiiza okukunyiiza, that is cruelty. Nti buli wenkomawo ne mutunuulira mpulira nga nnyiiza, mpulira nga nfaananira bubi, that is cruelty. Kati olw'okuba nti ewaabo obumu bwafuuka bwa contract osobola obbukomyawo. That is not the case with covenants. Ekyo si kye kimu ku ndagaano. Endagaano, covenant, eyawukana ku kye bayita contract. Kati ffe tutambuza kye bayita endagaano. Era tuwa definition y'endagaano, ne twogera ku ndagaano yeki, ne tuwa definitions ez'enjawulo mu Luzungu, mu Lugriiki, mu Lwebbulaniya. Awamu twatuuka n'okulaba nti etegeeza mpeta. Empeta ky'ekintu ekitavaawo, ekintu ekyassaako, ekitavaawo, ekyekulungirivu. Twatuuka n'ogiraba nti kwegamba tevaawo, teyinza kujjulukuka. Twagenda maaso ne tugamba bwe tuti nti ekigambo testament, testamental disposition, kikola ng'omuntu afudde. Era bwe twayawulira nti ku ndagaano enkadde n'endagaano empya. Endagaano empya okukola, enkadde teyinza kubeerawo. Era nawo ne twongera stressinga obukulu bw'okumanya oba bw'okwawula enjawulo wakati w'endagaano enkadde n'endagaano empya. Ekkanisa olwaleero etagadde nnyo, ezunze nnyo, n'etatuuka mu bukulu bw'eteekeddwa tuukamu. Lwaki? Kubanga tukyatambulira mu ndagaano enkadde. Naye endagaano enkadde tesobola kukola ng'empya emaze okujja. Kye bayita testamentary disposition. Ffe mu mateeka we tuba tusoma nti this is the testamentary disposition of Samuel Ssenyonjo. Kikola ng'omuntu amaze kufa. Bwe nkola eddaame nga nkyali mulamu, teriba na makulu, terikola. Mmala kufa. Kati ne tugamba tutya nti endagaano enkadde tesobola kukola ng'ate wazzeewo empya.
bwe tugamba nti no waliwo endagaano empya enkadde tesobola kukola twagamba nogamba no tugenda kutuuka ku ndagaano ey'abaleevi ogenda kugiraba tetusobola kubeera na ndagaano nkadde ng'ekyakola olwaleero endagaano ey'abaleevi ogenda giraba olabe biki ebyakyuka olabe nti ebimu eby'ekkumi tubadde tubisomesa mu ndagaano kadde bwe tudduka mu ndagaano enkadde bwe tujja mu ndagaano empya tekisobola kubeera nga kikola so twayogera obukulu bw'okubeera nti endagaano enkadde bw'ebanga yavaawo tesobola kujja mu ndagaano mpya well twagenda mu maaso ne twogera ku Katonda nti Katonda okudiringa n'abantu oba okukolagana n'abantu akolagana nabo ng'ayita mu ndagaano olwaki olwe abantu engeri gye bayisaamu Katonda tulaba mu ssula ey'omukaaga mu lubereberye ng'agamba nti siiwakane na muntu kubanga emyaka gyoba ennaku ze gye myaka 12 era emyaka 12 bwe gyaggwako n'aleeta amataba natta ebiramu byonna ebyaliwo n'alekawo abantu 8 kati Katonda okudiringa n'omuntu yenna yasalawo akole ng'ayita mu ndagaano tayagala kudiringa na muntu nga tayise mu ndagaano ne tugamba covenant enywera Katonda okuva omuntu we yayonoona okuva omuntu we yafuuka ekirala n'atandika n'otugeraageranya ku nsolo n'atandika otugeraageranya ku bintu ebitategerekeka okuva ne kwolwo Katonda adiringa naffe ng'ayita mu kye bayita covenant ng'ayita mu ndagaano technician kwendi okay my concentration okay Katonda okuva ne kwolwo nti adiringa n'abantu ng'ayita mu ndagaano tayinza adiringa na muntu nga tayise mu kye bayita ndagaano okudiringa naffe adiringa naffe ng'ayise mu ndagaano reason ensonga nti omuntu yayonoona Katonda n'aleka omuntu Katonda n'awulira nti takyayinza kwesigensi mu bimanyi bulungi nga abazadde bakola endagaano oba omuntu yakola endagaano ne zijja ku baana human covenants nga teziri diabolic human covenants ne zijja ku baana nti Katonda n'azirevealinga so olw'obukulu bw'ensonga eyo ne tugamba up to now endagaano ezimu zisigala ziyimirira bwe zibeera nga ndagaano ziri wakati w'abantu n'abantu Katonda mukozi wa ndagaano Katonda mukuumi wa ndagaano Katonda arevealinga endagaano twavaawo ne tumenyamenya ebika by'endagaano tugamba endagaano tulina ez'abantu tulina eza Katonda tulina endagaano ze tukola n'okufa okay tulina ez'abantu endagaano ezikoleddwa wakati w'abantu n'abantu endagaano ezikoleddwa wakati w'abantu n'abantu Katonda azissaamu ekitiibwa nnyo azirespectinga bw'obanga wakola endagaano n'omuntu okumuguza ettaka n'akuwa ssente n'otamuwa ttaka endagaano eyo esobola okuhontinga era wano we twagambira nti ezimu ezituyigganya zezo ze twakola n'abantu so si ze twakola mu diabolic mu bya sitaani nedda endagaano ezimu ze twakola n'abantu era ne tugamba mu ndagaano eno empya Katonda assaamu ekitiibwa obweyamo nnyo era gitwala nga ndagaano kati awo bwe twakubeera ekyawandiikibwa ekiri mu bikolwa by'abatume essula ey'okutaano Safira ne Ananiya beetema bakola obweyamo ne bagamba bagenda kuwaayo bagenda tunda ettaka baweeyo naye ate bwe baatuuka wali eri mu kuwaayo ne bawaayo kitundu kyokka ye beetema nti tugenda kutunda ettaka tuweeyo ssente zonna bwe baatuuka wali ne bazikola nga ebalaba ne balagaana okulimba omwoyo omutukuvu kati eyo yali obweyamo mu ndagaano empya obweyamo bussibwamu ekitiibwa nga endagaano era Katonda assaamu ekitiibwa endagaano z'abantu ekyabaddirirako wakiraba baafa so olwaleero tusobola obeera n'ebitusibye tusobola obeera mu bitusibye nga biva ku ndagaano ze twakola n'abantu endagaano ez'abantu so si nti nina ekinnondoola nga ndagaano wagikola n'omuntu olina kye wasuubiza okukola n'otakola olina obweyamo bwe wakola n'otakola kyobola Bayibuli yegamba tetumala geeyama tukendeeza obweyamo kubanga ojja kuddaawo naye ng'ekikusibye bweyamo bwe wakola wagamba okukola kino Saamu wagamba ogenda kukola kino n'otakikola obeera okoze obweyamo obufuuka endagaano kwegamba ye New Testament endagaano ez'abantu wakati w'abantu n'abantu awo twayogera ebintu bingi nnyo kuba presidency ku ndagaano ez'abantu twayogera actually twatandika bwetti twagamba eri endagaano ezibeera wakati w'amawanga amawanga n'amawanga those international treaties or international treaties actually covenants or international treaties or international conventions endagaano eziri wakati w'amawanga zissibwamu ekitiibwa ne Katonda azissaamu ekitiibwa nolaba nti Uganda ekoze endagaano n'ensi endala
oba amawanga ag'enjawulo gakoze endagaano ne Uganda. Amawanga g'Abawarabu gakoze endagaano ne Uganda. Kati nga Amin we yakwata flaga yaffe golden flaga n'agiwaayo mu mawanga g'Abawarabu ne tubeera nti Uganda yayingira mu ndagaano n'amawanga g'Abawarabu. Flaga yaffe golden tetukyagirina. Kati ezo endagaano ezo Katonda azissaamu ekitiibwa. Ne tujja ku ndagaano ezibeera wakati mu mawanga kati nga Uganda we tukola endagaano ffe bannayuganda ne tukola endagaano n'abakulembeze baffe tukiyita social contract. Ne tugamba nti no tubawadde obuyinza mu abakulembeze, tubawadde n'ebyobugaggavu, entrusted us you with our minerals, our wealth, our riches and all that, and then the authority and the power. Then abakulembeze kibakakatako okuyimirira okusigala nga bali mu ndagaano. No wonder abakulembeze ba Africa abasinga bafa bubi. Lwaki? Kubanga wabeera waliwo endagaano, wabeera waliwo social contract. Tubawadde obuyinza, tubawadde sente, we've entrusted you with the riches and all that. Kati we tubeera nga tubibawadde, mulina kukola nga we kiteekeddwa okubeera, mulina kukola nga ffe we tugamba, mulina kukola mu interest yaffe. Bw'otakola mu interest yaffe oba ojja ffa bubi. Lwaki? Kubanga Katonda assaamu ekitiibwa endagaano eziri wakati w'abantu n'eggwanga oba abakulembeze b'amawanga. Ebyokulabirako ebyenjawulo osobola ogenda ng'obinoonya abakulembeze ba Africa n'engeri gye bafuddemu. Oluvannyuma lw'okukwata obisente osobola okwogera ku Mobutu Sese Seko Wazabanga, osobola okwogera ku Idi Amin Dada n'abalala ba Adolf Hitler abali mu mawanga amalala ag'ebweru, ne bakabaka baffe abamu. Kati nga bakabaka ba Buganda abamu enfa gye baafangamu teyali nnungi nnyo. Actually mu byafaayo bya Buganda Kabaka Ronald Mwenda Mutebi yakyasinza okuwangaala. Lwaki? Kubanga abantu baba entrustinga. Kati ne mbakolako effujjo, batambuliranga ku nkato, ajja omukyala wo wayagala atwala mutwale and all that. So tuba tuli mu ndagaano nabo. Bwe twava ku ndagaano eggwanga n'abantu ne tudda ku ndagaano ez'abantu abawansi, nze naawe tukiyita contract. Esobola okubeera employment contract, esobola okubeera marriage covenant, esobola okubeera ekintu kyonna naye nga ndagaano. Wayinza noba tewali buwandiike naye nga tweyamye tukoze endagaano neneeyama ne ngamba ogenda gula ettaka lyange ngenda kuwa obukadde 5 ogenda kumpa obukadde 5 ne ompa obukadde 5 ne sikuwa ttaka. Katonda ekyakirondoola. Ne tugamba nti nno marriage covenant awo nayo weegwa mu ndagaano ez'abantu, endagaano ekolebwa wakati w'omukyala n'omwami. Katonda yakiraba nti abantu tetuli beesigwa. Omukyala okudiringa oba omuntu okutrustinga obulamu bwe n'omuntu omulala wateekeddwa okubeerawo endagaano. Ate era n'ekyo si kyokka, naye tubanga tuzeeyo mu Bible. Lwaki twongera okukakasa nti endagaano ya marriage enywera? Bw'obanga ogenze ekyokulabirako Paulo kye yawa mu Befeso 5 ng'ayogera ku church, body of Christ, then body of Christ, the head and the body of Christ. I mean the head and the church. The head is Christ and then the church is the people. Abakkiriza. Kristo okudiringa ne church, okolagana ne church, omala kuyingira mu ndagaano naye. Kristo yamala kuyingira mu ndagaano, endagaano eno empya, omala mukkirizo diringa naawe. So nekibeera nti no wobanga toyingidde mu ndagaano eno empya ya Mukama waffe Yesu Kristo okubeera omulokozi w'obulamu bwo, tosobola kudiringa naye. Kati ekyo Paulo kyeyawa nti eyo ndagaano okusobola okubeera omulokole omala kuyingira mu ndagaano ne Mukama waffe Yesu Kristo n'oyingira mu mubiri gwa Kristo. Ne tugamba nti eyo y'endagaano y'emu, y'endagaano y'obufumbo. Okugenda ogamba nti nno genda n'omukyalo olw'okuba Katonda atumanyi, olw'okuba Katonda yatumanya nti n'abantu babi nnyo, omuntu ojja mmuyiwa omulekewo. Yagamba nedda, bw'oba ogenda n'omuntu wateekeddwa obeerawo endagaano gye mukola, osobole okugenda naye, asobole okwentrustinga n'obulamu, musobole okufuuka ekimu. Era Kristo ebambuuza ekibuuzo ekyo yaddayo ku lubereberye nti ku lubereberye kyali kitya? Ku lubereberye kyali bwe kiti. Omusajja agenda leka mukyala we bajje beegatte n'omwami bafuuke omubiri gumu. Omwami, lwaki mwami yaleka? Kristo yaleka eggulu n'ajja n'atukima. Kati ne tugamba eyo ndagaano, ne tunnyonnyola Musumba n'agenda mu maaso n'okunnyonnyola ebintu bingi ebikakasa nti eyo ndagaano. Waliwo akantu, omusajja ali okwo bamuyita Dr. Ebo oba Dr. Abel mu Nigeria. Mujja munoonyerezaako. Dr. Ebo oba Dr. Abel yagamba nti nno obufumbo si ndagaano, nti marriage is not a covenant. Ekyo kifu, ekyo kikyamu.
kyekimu ku bye nasooka okutegeera nga sometime back Musumba Gerard we yali nga atandise okunsomesa sometime back actually kye nasooka ndowooza n'otegeera mu Bible school endagaano eyo ey'obufumbo nengitegera bulungi njena setaaga nnyo muntu mulala kwongera kubiŋŋamba ebyo bikwatagana ku ndagaano y'obufumbo. Endagaano y'obufumbo nagitegeera saagala nnyo ne twongera n'okunoonyereza twakinoonyerezaako nnyo. Endagaano y'obufumbo setaaga kunnyonnyola. Endagaano eyo egwa mu ndagaano ez'abantu. Well, ne tugenda ku ndagaano endala ze bayita diabolic, endagaano ez'okufa, endagaano ze tukola ne sitaani. Ne tuzoogerako nti ekika ky'endagaano ekyokubiri waliwo endagaano ng'omuntu agikola ne sitaani. Ezo endagaano zibeerawo ne zikunywererako nga tonnabayingira mu Kristo. Era ne tugamba nti no bw'olokoka endagaano ezimiribwa mu Isaaya ze yali ayogerako, endagaano z'okufa ze zimiribwa. Bwe tumala okuyingira mu Kristo endagaano z'okufa ze zimiribwa. Endagaano zino ez'abantu zisigalawo. Bw'obeera ng'alokoka ng'olina amabanja fuba okole ssente ogasasule. Bw'obeera ng'alokoka ng'olina ettaka ly'omuntu lyewabba tubadde tusoma repentance, waliwo kye bayita restitution oba mu mateeka tukita restitution integral. Nti nno bw'obeera nga wabba ettaka ly'omuntu kikwate okizzeeyo, kwata ettaka ly'abendi olizzeeyo. Abantu bangi babalekera okubeera abayima, abantu bangi babalekera okubeera abakuza ne babba ettaka ne balimalawo. Kwata ettaka ly'abendi olizzeeyo. Ekyo kye bayita obeera ogenda beera odirinze n'endagaano ezo tezimiribwa. Endagaano ze wakola n'omuntu tezimiribwa. Bw'obeera nga olina endagaano gye wakola, endagaano evaawo na ndagaano. Genda omusasule. Naye endagaano za sitaani twagamba zo zimiribwa kubanga Kristo ebyamuleeta. Era waliwo olunyiriri olukulu lwenjagala tusome olulimba Kolosaayi essula ey'okubiri 15. Nze luno lwe lunyiriri lwange ku kigambo ekiyitibwa ebirondoola oba n'ebiringa ebyo. Nze luno lunyiriri lwange nnyo. Abakolosaayi ku mediator twayogera ku kifo, twayogera ku parts of a covenant, twayogera ku consideration, kye tuyita consideration kikyofiirwa mu mateeka ndowooza kye tukirina nnyo. What you lose, what I gain. What I lose, what you gain. Kye twabadde tutunuulira ku Saturday nga twogera ku consideration. Nti consideration ejja etya? Bwe tuba nga tuyingidde, let me just use an example. Ngenda kutunza mmotoka. I'm going to sell you a car. Bwe mbanga ngenda kutunza mmotoka, I'm going to lose my car, I'm going to gain your money. You're going to lose your money, you're going to gain my car. Ekyo kye bayita consideration. Kati ne tugamba nti endagaano ebaako ekitundu ekyo ekya consideration. Era mu ndagaano zonna bw'ojja ng'olaba ebitundu ebyo weebiri, parts of covenants weeziri, nti bino ebitundu ebikola endagaano. Twayogera ku mediator, twayogera ku kifo, twayogera ku parts of a covenant, twayogera ku consideration, kye tuyita consideration kikyofiirwa mu mateeka ndowooza ekyo tukirina nnyo. What you lose, what I gain. What I lose, what you gain. Kye twabadde tutunuulira ku Saturday nga twogera ku consideration. Nti consideration ejja etya? Bwe tuba nga tuyingidde, let me just use an example. Ngenda kutunza mmotoka. I'm going to sell you a car. Bwe mbanga ngenda kutunza mmotoka, I'm going to lose my car, I'm going to gain your money. You're going to lose your money, you're going to gain my car. Ekyo kye bayita consideration. Kati ne tugamba nti endagaano ebaako ekitundu ekyo ekya consideration. Kikyo kwegamba oli afiirwa ki, onaafuna ki. Era awo ku marriage covenant bwe tuyinza okuyingirizaamu ekintu ekya dowry kisobola okugiramu awo mu dowry consideration esobola okugira awo nti nno tubaako ke tuwaayokko as consideration. Twayogera ku seal endagaano, wabaawo seal oba akabonero kaayo akakola endagaano. Era endagaano zonna ze tubadde tulaba zibadde zijja ziriko obubonero. Ne tulaba nti eri gye baakola n'Adamu yaliko akaliba. Ne tulaba ono Kaini gye tubadde twakamaliriza bamuteekako enkovu ku bwenyi. So ebyo ne tubiraba nti waliwo ebitundu ebikola endagaano. Ne tulaba ku mediator ne tumwogerako nnyo nti buli ndagaano eteekeddwa obeerako mediator. Era eza Katonda ezisinga Katonda ye mediator waazo. Nga bwe tugambye nti Katonda takyadiringa n'abantu,
yakoowa abantu bamutama nabeera ntakyadiringa nabo yagamba sigenda kuddamu lwana nabo kubanga ennaku zaabwe gye myaka 120 gye myaka 12 era emyaka 12 we gyayitawo mu ssula ey'omukaaga ey'ekitabo kya Genesis 120 years we gyayitawo awo omuntu we yakoma human race yonna nebeera nga yazikirizibwa. Now otandika okwata emukwemu ng'ogyeko endagaano y'ebyaka waliwo endagaano eyatutabula gye njagala okumenyamenyamuko akatono ennyo olw'okusaba kw'abantu abamu kyetwayogerako teyali ndagaano but kyetwayogerako tulyoke tugende ku ndagaano eyali eddako endagaano eya Adeniki. Twagamba nti nga tetunaba kwogera ku ndagaano ya Adeniki waliwo ekyabaawo mu lubereberye emu Katonda n'atonda eggulu n'ensi ate kati awawaddako ensi yali njereere nga yeetabudde ne tusimba ekintu kye bayita gap theory ne tugamba nti waliwo ebbanga ddene kino njagala kukasamarizinga lwakiri ofune eriyo abagamba byantabula byakola ki okay wuliriza bino tugamba nti waliwo space nnene wakati wa lubereberye emu ne lubereberye emu bbiri waliwo emyaka mingi nnyo tetugimanyi muwendo girabika giri mu bukadde nnyo there are so many years wakati wa lubereberye emu ne lubereberye emu bbiri mu lubereberye Katonda yatonda eggulu n'ensi lubereberye emu lwakisomaawo olubereberye Katonda yatonda eggulu n'ensi ate olunyiri olwokubiri ensi yali njereere nga yeetabudde n'ekizikiza kyali kikungulu ku buziba omwoyo gwa Katonda ne gumaamira kungulu ku mazzi. Kati kansome n'ey'oluzungu lubereberye emu 1:1 he says Genesis 1:1 in the beginning God created the heavens and the earth. The earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep, and the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Kati ono NIV but King James akinzigira bulungi agamba and the earth was kati wakati wa Genesis emu ne Genesis emu bbiri waliwo emyaka gye tutamanyi egyo emyaka gye tuyita gap. There is a gap kyetuba tugiyita gap theory tugamba there is a gap between Genesis 1:1 and Genesis 1:2 waliwo gap nene nnyo ebbanga ddene nnyo litamanyikiddwa era ne tugamba bwe tuti gap theory tetukukaka gitegeera naye bw'ogigaana waliwo ebibuuzo by'otagenda kuddamu era waliwo ennyiriri z'olina okwewala okusoma kubanga olwo lwennyini lwe lulusookerwako lubereberye emu bbiri Katonda asobola okukola ekintu nga kyetabudde Katonda asobola okukola ekizikiza kyetabulatabula kitya ate nga Katonda Bible egambye Katonda yatonda eggulu n'ensi full stop yabitonda. Kati ne tubuuza nti nno Katonda asobola okukola ekintu nga kyetabudde kyekimu ku nnyiriri z'otagenda kuddamu kyekimu ku byawandiikibwa by'otagenda kuddamu Katonda akola ate ekintu nga kyetabudde Katonda mu magezi ge nakola ekintu nga kyetabudde kibuuzo namba bbiri lwaki agamba waneeno mu ssula eziddako kati nga ey'okusatu and God said let there be light. Katonda ni gwe alwana naye lwaki agamba let there mwabasoma ku luzungu olutonotono nganzi bw'ogamba let it is a commanding language. You are fighting against somebody or a certain force. If you say let there be kawabeerewo ani gw'olwana naye Katonda yali alwana nani yali yerwanyisa yali alwana ne bamalayika yali alwana nani bw'agamba let there be how can you explain that oyinza otyo kinnyonnyola ekyo Katonda bagamba kawabeerewo who is ani gw'alwana naye waliwo force gye yali alwana nayo. Ekirala ekizikiza darkness ekigambo ekikozesebwawo okimanyi bulungi kyali kikiikirira sitaani ekizikiza there bali boogera ku sitaani ne force ze kati okiddamu otya ekyawandiikibwa those are to let there be kawabeerewo Katonda alwana nani how can you explain that
kikyogendo tugamba nti Katonda yali akola atya. Ekyawandiikibwa ekirala kyoba ogendo okulwana okutunnyonnyola kyekyawandiikibwa ekiri mu Yeremiya 23:4 katulabewo. Yeremiya 23:4 bwe ndowooza. Sorry, Yeremiya 2:4. Yeremiya 2:4 saa 2:3. I'm so sorry. Yeremiya 11:singa yetabudde. Sorry. The scripture has skipped in my mind. Wow. Tugenda kukifuna. Ekyaliko kya Yeremiya kyembadde njagala okujjayo. Yeremiya ng'agamba yalaba ensinga yeetabudde. Yalaba ensinga temuli kintu ngeri void. Kati nsi ki Yeremiya awo gye yalabako? Nsi ki gye yali ayogerako? Nti yalaba ensinga eri void. Yalaba ensinga yeetabudde. Okay. Netugamba mpozi ng'okkiriza gap theory. Ekirala, Sitaani yatondebwa biseera ki? Oba yafuuka ddi Sitaani? Kubanga tugenda okujja mu nsi gye tulimu nga olwedde Sitaani waali. Kati ogenda gamba otya? Ekyo ogenda kiddamu otya? Ekirala ekibuuzo ky'otagenda kuddamu ekiri mu Petero wagamba nti eri ensi eyasooka yaggwaawo n'amazzi yonna. N'agamba eno ekuumiddwa omuliro. Bw'agamba eri ensi eyasooka nti yaggwaawo n'amazzi kuggwaawo ne mutasigala miradde ekintu ekiramu. 2:3. Instead ngambira 2:3. Yeremiya 2:3. Katusomewo. Yeremiya 2:3. Sorry, not 2:3. Yeremiya 2:3 agamba bw'ati. Agamba nti nalaba ensi era laba nga njereere nga yeetabudde n'eggulu nga temuli musana. Alaba ensozi era laba nga zikankana. Obusozi bwonna ne buyuuguuma eruuyi n'eruuyi. Natunula era laba nga tewali muntu n'ennyonyi zonna ez'omu bbanga nga zidduse. Natunula era laba ennimiro ennyimu nga zifuuse enkoola n'ebibuga byamu byonna nga bimenyese. Kati awo Yeremiya 2:3 ogenda muddamu otya? Nsi ki gye yali ayogerako gye yalaba nga yeetabudde nga temuli yadde n'akantu akamu ng'ebibuga byonna biweddewo? Ekyo tuba tugenda kinnyonnyola tutya? Waliwo ebyandikibwa by'otagenda kuddamu ebibuzo by'otagenda kuddamu nga kino. Emizimu be baani? Kuba Bayibuli eyogedde ku bali bajenero nti baabakwata ne babasiba bamalayika. Yuda 6 katumusome. Yuda 6:7 agamba bw'ati. Yuda 6 agamba bw'ati nti ne bamalayika abataakuuma bukulu bwabwe bo naye ne baleka ekifo kyabwe bo bennyini abakuumira ku njegere ez'ennaku zonna wansi w'ekizikiza olw'omusango ogw'olunaku olukulu. Kati kino ekyawandiikibwa tuba tugenda kiddawa? Bayibuli egambye nti bano bamalayika abataakuuma bukulu bwabwe basibiddwa ku njegere. Kati oli agenda kubuuza ate emizimu givaawa? Kubanga enjigiriza ebaddewo egamba bweti nti bamalayika, emizimu be bamalayika abaagwa. Naye ate tulabye nti bano abataakuuma bukulu bwabwe basibiddwa ku njegere. Era mu nsi tuba nga tusoma ku kye bakita angelology. Bamalayika bana ng'oggyeko bana ba generals, waliwo bana ba bulijjo tubayita ba fallen angel gye bali. Kale ate emizimu givaawa? Ekibuuzo ekyo ogenda kiddamu otya? Wali wabuuza nti emizimu givaawa? How are you going to answer that? Emizimu givaawa? Kubanga tulabye Bayibuli yennyini yekyogedde, Mukama waffe ng'agamba nti tebabeera mu bantu. Malayika tayingira mu bantu. Malayika tazaala. Malayika tabeera mu muntu. Tayinza yingira mu mubiri gwa muntu. No, it is not there. Ate emizimu gibeera mu bantu mwe tugigoba. Now,
How are you going to answer that question? Ogenda kiddamu otya? Ekirala ekibuuzo kyotagenda kuddamu, tulina ennimiro za mirundi ena ensuku garden za mirundi ena. Tulina ennimiro eyogerwako mu lubereberye essula eyoku yakumeka yakubiri. Yes, yakubiri. Now ku yokusatu nti Katonda n'ateeka omuntu in the east of Eden. Yateeka olusuku in the east of Eden. Eyo ennimiro weeri gy'ayogerako. Ne wabeerawo Pawulo ennimiro gy'ayogerako mu Bakolinso ng'agamba nti no yagenda mu ggulu eryokusatu. Bayibuli y'Oluzungu egiyita nnimiro lusuku Eden. Ne wabeerawo ennimiro eyogerwako mu kitabo kya Luka sura ya 16. Sura ya 16 nga Mukama nga eya Abraham. Nga Abraham ayaniriza omusajja watu afudde gwe bayita Lazaro n'omugagga. Awo nawe ennimiro weeri eya Luka 16. Ne wabaawo n'ennimiro endala Luka 16 era yo ng'eyogerwako nti eri wansi. Ne wabeerawo Mukama waffe Yesu Kristo we yagamba nti tugenda beera naawe mu lusuku lwa Katonda. Ne wabeerawo n'olusuku olulala olwongera onywezebwa mu kitabo ky'okubikkulirwa. Kaakati Oluganda bw'obanga ekyo tokikkiriza tuba tugenda kuddamu tutya ebibuuzo ebyo. Ennimiro eyo ekyandikibwa ekya Yokaana 3:13 nti teri yali atuuse mu ggulu, bogenda kiddamu otya? Bw'ogamba nti n'abafu abafa bagenda mu ggulu, bogenda kiddamu otya? Ennimiro ez'ennyo bogenda ziddamu otya ze twogeddeko? Eya Lucifer ye yokunakitwala, I'm sorry, the fourth ye ya Lucifer eyogerwako mu Ezekiel 2:14, then ne Isaiah 14:11 ye nnimiro eyokuna. Tulina eya Lucifer, tulina eya Adamu, tulina eya Pawulo gy'ayogerako, tulina n'eno eya Mukama waffe Yesu Kristo gy'ayogerako mu Luka 16, ne Luka ng'agamba ono omusajja gwe bamukomerera naye mu Luka 2:3 tugenda beera naawe mu lusuku lwa Katonda. Tugenda kubeera ffenna mu lusuku lwa Katonda. Kati ezo ennimiro ogenda ziddamu otya? Ekibuuzo kya Samwiri okubeera nti bamujja Magombe, bamugolokosa n'ava Magombe, ogenda kiddamu otya? Ogenda gamba otya? Samwiri bamugolokosa naye nga bamujja Magombe, bamujja wansi. How are you going to answer that question? Ne tugamba bwe tuti nti ebyo byonna ebibuuzo n'ebirala bingi bye sijja kwogera olwaleero biddibwamu kye bayita gap theory. Nti waliwo ebbanga ddene wakati wa lubereberye emu ne lubereberye emu bbiri. Nti mu bbanga eryo kweno ensi yennyini gye tulimu Sitaani gwali baagimuwa bwe yakoleranga obusuubuzi bwe yalinga okumala emyaka mingi nnyo. Sitaani yali wano ng'akola obusuubuzi nga bw'akolanga Lucifer nga malayika abikkako ekitiibwa kya Katonda, nga wadda ku lusozi n'aweereza amatendo ne gagenda mu ggulu, nga wadda ku lusozi n'ayimba n'atambula eno n'eri. Era wano waliwo obwakabaka obwaliwo, waliwo inhabitants abaaliwo, abantu abaaliwo wano waneeno nga Lucifer yabakulembera, naye nga walina n'obwakabaka obulala bwe baatwalanga. Nga olaba olwaleero mu ggwanga tulinamu omukulembeze alimu ate yali nsi nnamba. Kati we ngamba Uganda kiba kitono. Nga olaba ensi yonna tulina abakulembeze ab'enjawulo, kitwale nti nno tugeze US kuba ey'amaanyi olwaleero yeekulembera, naye nga waliwo amawanga amalala galimu ba Museveni bakabaka, ba Moi bakabaka, ba Kenyatta n'abalala abafuga amawanga ag'enjawulo nga bakabaka. N'ekyo bwe kyali Lucifer yali mu nsi eno n'agyonoona. Bayibuli wegambye nti wazisa ebibuga byo gwe kennyini wabizisa, wayagala wafuna ebirowoozo mu ggwe, noyagala otuuke eri omuyinza w'ebintu byonna, noyagala omuggyeyo, bamuwa n'ebbanga ery'okwenenya n'atakikola. Kati eyo gye bayita gap theory. Katonda n'anyiiga n'akuba ensi n'ayuza eggulu, Sitaani n'avaayo n'agwa ku nsi, ensi n'ekyankalana. Ekyandiikibwa we kigira nti n'ensi yali enjerere nga yeetabudde, n'ebbanga ly'okubeera enjerere nga yeetabudde nalyo tetulimanyi, lyali ddene nnyo. Waliwo n'ekirala, waliwo ensolo gye bayita dinosaur. Olwaleero bazivumbudde, bagenda okukebera amagumba gaayo nga makadde nnyo, tegabeerangako mweno ensi gye tulimu. Ogenda eyo ensolo ogenda gitunnyonnyola otya? Ate zi fossils ne bagenda ne bakebera olwazi nga mutuufu olwazi lumazeewo omwaka kakadde. Kati olwo olwazi mu Kristaayo ogenda gamba otya? Ogenda tuwadde tunuma 29 eza fossils ezo ez'amaanyi eziruddewo enkadde. Ne tubeera nti ekyo kyekyawandiikwa, ye theory eyo yetukwasaganya ne bannasayansi ebimu bye bakkiririzaamu
fetukiriza mu creation naye waliwo ebintu ebirala kati ngezo fossils awo Bible ekwatagana ne science awo tebakontana nga tugamba waliwo ensi eyaliwo tulyoke tujje mwene ensi era n'ekirala mwene ensi webanga otunudde mu lubereberye takulagako bw'atondera misingi gya nsi naye ate nga Yobu 28 akulaze nti yatonda emisingi gy'ensi Yobu 28 yagitonderawa kuba ntulaba agamba let there be naye wali ekulaga nti yatonda emisingi gy'ensi n'apima yakwata n'olukoba ate eri mu ngero ayongera n'akugamba nti Mukama waffe Yesu Kristo yaliwo ng'omukoza. Now, how are you going to answer that? Ogenda biddamu otya? Ekyo kye twagamba nti gap theory awo yegenda okugattirawo era ffe tugikiririzaamu nze nagitegeera onasooka ogikwata ne musuma mukwe yagingambako some years back yampayo ennyiriri nga 2 nengenda nenzikwata nengyesomesa nentegeera kye bayita gap theory era nendabanga eddamu ebibuuzo bingi nnyo era awo enatira ne Peter wadde njagala nnyo po mukwano gwange era wenaba ngenze muggulu nga maze oba mu kifuba kya Ibrahimu ndoza nandyagadde bantwaleko ewa po naye ate Peter namwagala nnyo ye kumpi yekka mwaba ab'endagaano empya ngo Jacoba ne Yuda yakugirayo gap theory yakulaga nti nno amataba ga Nuuwa Yesu yali ng'agenze emagombe yali agenze kubuulira abafu abaafa ku mulembe gwa Nuuwa abaali bagayalira mu by'obulokole abaali bagenze ku ngendo abaali batambudde naye nga baali batukuvu bakale nga obutukuvu bwabwe bwosa. Peter kye yakikulaga nti yali agenze magombe babuulira njiri era yakulaga nti yafa Kristo yali gyali ng'ali ku mission ne magombe yagendayo ku mission. Peter yakulaga bamalayika abo abatakuuma bifo byabwe abo naye abakulaga naye n'akulaga bamalayika abo n'agamba olaba teyabasonyiwa teyabasaasira. That was Peter. Yakikulaga ekyo yakulaga nti amataba ga mirundi 2 waliwo amataba ga Nuuwa waliwo ne gali amataba gasooka agasaanyawo ensi yonna. Oyo Peter kati awo naye we namutiira ne ngamba Peter naawe levoyo njikuwadde yakikulaga nepo mu mukwano gwange talina nawakyogererako mukwano gwange oyo kati Peter awo nemwagala nemuwa levoye. N'olwensonga eyo gap theory yesobola otuddamu ebyo ebibuuzo n'ebirala bingi nkwaddeko ebyo byokka nga tebisobola gatta wabula nga olina kukkiriza ekyo nti waliwo space nene wakati wa Genesis 1:1 and Genesis 1:2. That is gap theory. Okay, twaji discussing in depth. Naye njagadde ogitegeere in summary okugamba in a simple way ogitegeere nti waliwo gap nene wakati wa Genesis 1:1 and Genesis 1:2. Era nti emizimu si bamalayika abaagwa nedda baawukana emizimu these embodied spirits of the ancient world eyensi Lucifer yalimu kuba Katonda kyatonze tekifa. Katonda kyatonze tekifa is a spirit, can't he kill himself. Yalina abantu mu ensi be yali yatonderamu be bafuuka emizimu era baagala beera mu mibiri notuuka olwaleero baagala beera mu mibiri kyobalaba emizimu gyagala beera mu mibiri ne tulaba nti ekyo Isaaya yakiddamu. Isaaya 14:11 yeyaddamu ekyo ng'agamba nti nno tebagenda labibwako abo baali boonoonyi mweri ensi eya Lucifer naye era abatukuvu abali mu nsi ya Lucifer gye yalimu era bo Mukama waffe Yesu Kristo yabajjayo ye batukuvu be yazuukira nabo mu kitabo kya Matayo essula ya 27 obanga osomye ojja kulaba Matayo ng'alina abatukuvu bazuukira nabo kati ate abo ye baliwa kuba tebakulagaako Ibrahimu tebakulagaako muntu abo ye baliwa. Ebimu ku bibuuzo ebiddibwa mu gap theory bayogerako bye twayogerako nti Matayo 27 abantu bagamba be yazuukira nabo be baluwa yaba bali mu nsi eri ensi Sitaani gye yalimu abaali abatukuvu tebaafuuka mizimu abaafuuka emizimu ye bano abaali aboonoonyi be bano abaali ababi ne babeera disembodied babafuula disembodied. Ojja musanga nga bambalinga bikere ojja basanga nga bambalinga biwundo ojja basanga nga bambalinga bikapa they were disembodied. I don't know how but they were disembodied. Balina mubiri nga gulinga guno ogwaffe kati olwaleero gye mizimu ekyo nga tukizeemu. Now I think ku gap theory that is enough. Twagyogerako twagidiscussinga nga tetusobola kujewala gidiscussinga kuba erina ebibuuzo byeddamu mu ndagaano enkadde ne mu ndagaano empya ebimu bikusengekedde. Waliwo endagaano gye twamaliddeko gye ndagala okukomentingako akatono endagaano ya Kayini.
endagaano ya Kayini nkulu nnyo okugimanya. Olw'ensonga bw'obeera ng'oli mulokole n'ofuuka pulezidenti onaaweera amasabo, ogenda kuweera amabaala. Eriyo abalokole abamu abali oba bali ki bo nga they are extreme, they are extremist, ng'agamba nze nja kuweera amabaala, nja kuweera nja kuweera amasabo. Lwaki ogawera? Endagaano ya Kayini yetuleko sigalawo n'ababi n'otabireetamu emotions. Olaba Mukama abaleseewo gwani nogaa kampere amasabo kampere biki no. Eyo endagaano ya Kayini yetuleetera ogumiikiriza ababi. Nomanya nti namukwano gwange asiyaga naye nina obeera naye. Akuba musumba wange mukwe yagamba tayinza kugumiikiriza musiyazi mutabeera muntu ne mukulu Dennis. But yetuleetera ogumiikiriza abantu ababi. Abantu ababi nga they are bad. Nogamba kansigale mu ggwanga lyange Uganda, nsigale nga njagala eggwanga lyange Uganda naye nga waliwo ebintu ebimu bitagenda bulungi. Nogamba kansigalewo, abantu ababi nobagumiikiriza. Ayinza oba mukyala, ayinza oba nga balokole, nga abamu si balokole, but they are too bad to be with. So ne bw'ofuuka omulokole togenda kuweera mabaala, togenda kuweera ebiduula, togenda biweera. Lwaki? Kubanga ababi endagaano yaabwe weeri eya Kayini tulina osigala nga tubeera nabo. Ekyokubiri kyekigenda okwawula omulokole kwatali. Waliwo ebbaala naye n'osalawo nti nze sigenda genda mu bbaala. Waliwo ebiduula n'ogamba n'osalawo nze sigenda genda mu biduula. Waliwo ebintu bingi bye twandikoze eby'effujjo naye n'ogamba nze sigenda kikola, kansigale ne Mukama waffe, kansigale ne Yesu, kamunywerereko. N'ogamba nze nyweredde ku Yesu. Effujjo weeriri, ebikolebwa weebiri, n'ogamba no, nsigaddewo. Number 2, Zabuli 7:3 ye bambi yatuwa solution. Zabuli 7:3 twamusoma era mukulu nnyo gwe okuddamu omusoma n'omwejjukanya nga ono musajja atu yali alaba nga ababi bakulaakulana, ababi bakola bulungi, n'agamba naye kiki paka we yalaba ekibabaako. Kati olina kusigala ng'oyo musajja we yasigala nti nagenda mu watukuvu nalaba ekibabaako, nalaba enkomerero yaabwe. Tulina kusigala ne Mukama waffe Yesu Kristo, ne tusigala n'ababi oba bakulaakulana tebalina tukwasa bujja, kubanga ffe tulina Katonda n'enkomerero yaabwe tugimanyi, n'enkomerero yaffe tugimanyi. Kati endagaano ya Kayini nkulu nnyo okusigala n'abantu ababi. Tuleme gamba nti nabeesonyiwa, ne tusigale nabo babeerewo, tubagumiikirize mu society, tugumiikirize eggwanga lyaffe. Wadde tuyinza okubeera ebiseera ebimu n'olulya nga ali betrayed, n'ogamba lwaki bakola kino, lwaki bakola kiri, naye tusigalewo. Abantu abamu n'ogamba lwaki akola kino, n'omukola obulungi n'akusasula obubi. Omuntu n'akola effujjo ly'otamusuubira kukola. We have to remain with them. Lwaki eno endagaano eno, era endagaano eno tuteekeddwa gyetegereza ennyo, egenda tuyamba naddala ffe ng'abalokole. Egenda tuyamba nnyo okusigala n'abantu ababi. Zabuli 7:3 ngikusizeemu. Ogenda kuddayo olabe n'endagaano eyo eya Kayini mu ssula ey'okuna eya Genesis. Nga Kayini yali mubi n'okwenenya teyeenenya. Era kigambibwa nti bwe baamugamba nga maze okugamba nti nze mukumi wa muganda wange, yakomawo oluvannyuma nga wayiseewo emyaka mingi, ezimu ku theories eziri awo nti Kayini okomewo wa Mukama omugamba naye ng'ekibonerezo mpadde kinene, bagenda kunzita, bagenda kunkola ki, buli gye ngenda okugenda bagenda kubeera nga bandaba bubi. Kigambibwa mbu yamala genda, bwe yamala omugamba nze mukumi wa muganda wange n'avaawo n'agenda, n'akomawo oluvannyuma n'amugamba naye Mukama ekibonerezo kino kyompadde nga kinene, bagenda kundaba batya. N'ogamba mufo ky'okwetonda yalaba bunene bwa kibonerezo, teyalaba nsonga egyakola. Kati ababi abantu we batyo we bali. Era bwe tugereza nti olina okwagala, olina okufuna omuntu atayagalikika. Waliwo kasitole kebanyumiza, simanyi kayinza oba katuufu, kaali ka mukyala yali awo kugamu ku makanisa gaffe. Omukyala ono bagenda ne baleeta ekiteeso nti no abantu tebagenda kuddanga musula ku kyaki. Ku kyaki kwali kusulako abantu ng'abantu basula ku kyaki nga abatalina gye babeera, abaagala onoonya Katonda nga bajja ne basula ku kyaki. Kati ne wabeerawo n'omukyala yali asula ku kyaki nga talina gy'alaga. Ne wabeerawo omuzirakisa mu kyaki eyagamba omukyala nze mumpe ŋŋende, nja mmusuza, ka ŋŋende mmusuza ewange. Munnange omukyala nga akwata mukyala ng'amutwala ewuwa amusuzenga. Kati gwe batwala okusuza n'aleeta amateeka, yamugamba wano todda nga saawa zisusse 3 ez'ekiro, bwe batuta okusuza todda nga essaawa zisusse 3 ez'ekiro. Ekyokubiri
bwe mba nzijudde emmere olina giryange eyokya otagiryenga eyokya onambuulira kati omukyala yalowooza owooluganda asaaga omukyala ennaku ezaddako ng'agenda mu kusaba kuno okwafa okwa mid service omukazi gwe batwala okusinza abakakolo teyagenda kusaba omukyala n'avaayo leeti looza ava ku ssaawa 2 ku kyaki agenda otuuka ewaka nga ziweze 3 n'amugamba nabadde nnuno nkugambye nti bwantu olina kudda nga zisusse essaawa 3 badde omanyi nsaaga kolo n'amugamba kale nkusonyiye olwaleero enkeera mu saabiisi ku lwokuna ey'olweggulo n'addayo era obudde bwe bumu omukazi yamusibira ebweru n'amugaana okuyinga omukazi n'atambula n'addayo ku kyaki n'abagaba bannange omukazi gwe naleeta okusuza akawa katanfukidde akayinja mu ngatto namuleeta musuza naye mwanya okuyingira kuba yampa etteeka nti mwenziranga nga zisusse 3 siyingira kati omuntu ng'oyo atayagalika master jolo oba ogenda kumugumiikiriza oba ogenda mugamba ennyumba yange giveemu maka gago mu maka gago olaba bayibuli egamba mu Ebbulaniya 5 olw'omusanvu ne mukama waffe okugonda yayiga kuyiga tekiwandowooza Yakobi kati eno endagaano ya Kayini yetuleetera okubeera n'ababi naye mukama wange Yesu nange kubimu mba sijja sobola gumiikiriza kuba eriyo ekintu ng'ekyo ndabanga oba oyise bw'oteekeddwa okukoma so endagaano eno eya mukama waffe Yesu Kristo eya Kayini yetuleetera okugumiikiriza ababi ne tubagumiikiriza yadde nga babi katumalirize n'olunyiriri olwo nnya olubereberye olwokutaano tandikira olwokutaano tusomeka story naye Kayini nekyawaddeyo teyamukkiriza Kayini n'asunguwala nnyo amaaso ge ne goononeka Mukama n'agamba Kayini nti ekikusungwaza kiki ekikwonoonesa amaaso go onookolanga obulungi tokkirizibwenga bw'otokola bulungi ekibi kituula ku luggi n'okwegomba ko kunaabanga eri ggwe naawe onoomufuganga Kayini n'ayogera nti Abiri muganda we n'ayogera ne Abiri muganda we awo bwe baali nga bali mu nnimiro Kayini n'alyoka agolokera ku Abiri muganda we n'amutta Mukama n'agamba Kayini nti aliwo Abiri muganda wo n'ayogera nti simanyi nze mukumi wa muganda wange n'ayogera nti okoze eki ddoboozi ly'omusaayi gwa muganda wo linkambirira mu nsi kale kankano kolimiddwa mu nsi eyasamizza akamwa kaayo okuweebwa omusaayi gwa muganda wo mu mukono gwo bw'onoolimanga ensi okuva kankano teekuwenga maanyi gaayo mu nsi onoobanga momboze era omutambuze kati kigambibwa mbu luno olunyiriri olw'13 waliwo poozi kigambibwa mbu just quote me well nti okutuuka ku lunyiriri olw'13 waliwo ebbanga ery'emyaka Kayini n'agamba Mukama nti okubonerezebwa kwange tekuyinzika kugumiikirizika laba ngobye leero mu maaso g'ensi era mu maaso go mwe neekwekanga era naabanga momboze era omutambuze mu nsi awo lituuka buli alindaba alinzita Mukama n'agamba nti buli alitta Kayini kyaliva wala n'eggwanga emirundi 7 Mukama n'ateeka ku Kayini akabonero buli amulaba alemenga okumutta kati Kayini yali mubi nnyo nze neewunya n'engeri Kayini gye yageramu ne Katonda yogera otya naye n'omubuuza nze mukumi wa muganda wange gwani yali mubi nnyo endagaano eno yetuleetera okubeera nno tugumiikiriza abantu ababi abantu abatukola obubi abantu nga balina emitima mivundu nnyo eri abantu nga balina emitima mibi nnyo ogamba omutima gwe mubi nnyo waliwo abantu bendabye omwaka guno ne ŋŋamba nze ng'ono omuntu simusisinkananko mu bulamu bwange fetwakola mu mbeera nga mbeera eri polayiti ng'embeera ya bwetoowaze n'abantu betubeeramu kiraasi y'abantu abamu betubeeramu bantu bakkakkamu bantu beetoowaze naye waliwo abantu bensinkanye omwaka guno nga guno omutima nga muvundu nga sigulabangako era nekinkuba n'enkyuko n'okutuuka olwaleero kale mugenda kunzikiriza nkome wano enkya tugenda tandikira ku lubereberye 8 lubereberye essula ey'omunaana tugenda beera nga twogera ku ndagaano eya Nuuwa gye bayita Noahic Covenant ezimu ku ndagaano ezitajjulukuka ezimu ku ndagaano ezibeerera ezikyaliwo notuuka olwaleero Mukama tagenda kuddamu kusaanyaawo nsi n'amataba ensi agenda kuddamu gisaanyaawo na muliro taliddamu kusaanyaawo nsi n'amataba agenda kuddamu gisaanyaawo na muliro kale munzikirize enkome wano
Mukama Katonda abankuumire tujja labagana olunaku olw'enkya nze Ssenyonjo Samuel namba ya Musumba Gerald Mukuye eri 0755 84 35 84 eyange ya MTN oba oyagala kubeera nga tukuteekayo ku groups eza WhatsApp eri 0774 337 883 eriyo n'abamu nga baagala kuwagira buweereza osobola okukozesa ereeza ennamba Mukama akutukolere bulungi abagala osonda era basobola okutwinboxinga kwezi ennamba eri abakyaweereza ku MTN ya Musumba twagamba nti bambi tekyaliko Musumba bamubba essimu bamulaga ekibuga MTN tennabakuddako Mukama Katonda abatukuumire